gani? Simanyi. Ah, agenda ya itawa. Eh? Ekubo lili da. Ekubo lili ko NBS. Oyaba. Matadde. Eh? Ngotona tuka ku NBS. Eh. Wala boti boti. Ligenda woyo. Eh, banja abali eyo. Kati oba kana kapoloti ake kameka kano kali wansi wano. Kaliwa. Oba nako kake kano kano. Simanyi. Ne bannange. Kati aba bantu nabeera baagala ejja naddala. Hmm? Ayi n'oyo ayinza okusinziirawo n'agala kati Katonda atafa ejja neera. Hey. Eyaki? Oyagala bwagazi ijja si kubasuusuuta busuusuusi. Naye nabo balina ebizibu ebyabwe. Abagagga. Hmm. Nti balina ebizibu bya buntu si bya ssente neefe ogatta ebizibu eby'obuntu. N'ogatta eby'essente kati ne bigujja bagira. Abanyongono bavuga eno. Byabwe babiri. Yoli omutono. Emmotoka eyadduka gyola. Eyo emmotoka. Ndumunze nali mu kawundo nga manya emmotoka ntono. Waliwo omwami ali bamita mayanja. Yampitako ne ngakamugobe. Kati ate ndooza naye yategeera nti mugoba mmotoka kkuluga edduka eyo. Kkuluga edduka ate yaliyo ewaayi. Nga nze ndi mu UBF. N'akulaga eggadi. Muyindi? Ogamba otya? Olagawa? Bategedde ebyamini akomyewo. Ogenda ku sukuulu? Omusajja muleke. Yafuna na mwana. Omunonera ku bigere. That you go by foot. Kati oyo atambulatambula mwago luli ku magulu. Awo genda kati genda. Kale tuuka bulungi. Kale. Kulwa bulamu obulungi. Era jaffa ne banatambula. Kale genda. Kale so. Kale. Omuyindi omwesibyeko. Kale. Mbu amala oyo okunyumya. Adagira kubeera awo. Wawa. Asula sayidi awo naye ayina akazzukulu kano naawo ku ssomero. Era ogira mulaba nga akakomyawo tomutankuula nga akazza ajja tusanga atimirise bye tukola muleke ayina omuzzukulu kazzukulu ke bambi kati nabo balina kati bakolayo ebyaffe okwagala muzzukulu wo anti kati ate bo baliwo bokka na bokka basosola okufa se basosola bwe butonde bwabwe nedda abayindi basosoze nnyo muzeeyi magala baleke basosolera ddala ne bwatula ku booda aleka wano gaapu teyeekoona kuwona avuga ani ayinza okuba nga batuddeko jaketi eddugala ffe nga tubasemberera bazibu nnyo wataddeyoda oli ku muyindi ovuma nze ate omuyindi muvumye ekigambo ki togambye omuntu era ajja kufa ne bwona otambula ani kagambye oli otya munaffe wamma atugoberera tukwaniriza nnyo mu show ey'olunaku olw'olwaleero oli muyitirivu nnyo okwekuuma ng'otulaba kankujjukizeeko ku bannaffe aba Nature's Wild Homes and Cottages aw'ekyanja ojja kugendayo bajja kukulabirira bulungi kubanga kifo kiteeketeeke okuba nga osobola okuwummuliramuko osobola okukolerayo omukolo gwo kwegamba buli kimu kyewandiyagadde ojja kukifunirawo awo gendayo Nature's Wild Homes and Cottages kyanja tuuka mu kyanja buuza Nature's Wild eruwa bajja kukulagirira bulungi era ojja kgenda ojja kutuuka kati awo nvuddewo kankutegeeze ku bannaffe aba Kwetu Tours and Travel bo bakugamba nti bagenda kuba nga balambula n'okulambuza abantu tugenda kulambula empale mbaaya naye wano wetudde onaakola pulogulamu ng'ogeyeza bulala ali mba bunyaka ntudde bukoto ali nawe ekyalo okimanyi kobagere bakuwulira kati omuntu bwe bunyaka okutuula ebukoto buli avaayo nti emmotoka oziraba
abeno eva kunona mwana kusomero kati nabo bagalero genda muguru abo eguru bafunide kunsi banonyo tunyigiririzeyo wama kwetu twaza ntrapa bakugamba nti bagera kutulambuza Nairobi Zanzibar tugenda kusimbula Kampala wano sokensembereyo agala bwe nkuli nane ntabula tugenda kusimbula Kampala tuyite mu Nairobi tuyite mu Dar es Salaam tuolekere Zanzibar gugenda kuba mukolo gwa sanyu tulambulira mu sanyu oya wa msambi wa mpira gugenda kuba mukolo gwa sanyu tugenda kulambula ebibuga bina Kampala tumulambule Nairobi tumulambule Dar es Salaam ne Zanzibar bwetumaliriza tugenda abiri musanvu tukomawonga bbiri program ku kalenda yo tikinga omanyi wanongera kubeera mu kulambula agenda obwomu miliyoni bbiri abagenda nga group manya aba kapo ya miliyoni satu bbiri n'emitwalo kinaana anti yekuuma eri miliyoni bbiri n'emitwalo kinaana kale nno weteeketeeke agenda nga singo teekako deposit wa mitwalo ataano abagenda nga kapote ya deposit wa kakadde ebisigadde bijja kwekola byokka ogende olambuleko tusimbula abiri musanvu tukomawo nga abiri nga bbiri okubeera nga tukomawo wano kale zennaku zonna zonna tugenda kubeera mu kulambula okw'ekika ekyawaggulu weebale nyo okutugoberera kankukwase omusajja omukulu wa Matabak Home Care Service Uganda Limited mwogazimbira ddala building company Uganda Limited abagenda baanikomyewo Fino Service Uganda Limited mwogakubira ddala peva ne 99 Uganda Limited magala tazibwawo balikyewunya kitasimbwa gwayambadde musajja alumbwa muzukulu weseri nakibuuka gwe bazaala mu 1919 naafa nga 24 ogw'ekkumi okimanyi nti nkyajja jjalawaweza ennaku yawezezza ku lwokuna emyaka asatu mu ogumu asatu mu esatu ng'afudde muzukulu weseri nakibuuka gwe bazaala mu 1919 naafa mu 1991 mu gumu nga 24 ogw'ekkumi nze mbabuuzaako directa founder managing directa era manager wa kampuni ezo zonna tujja abantu ku mwenge anywa enjaga mayirungi ebintu byonna ebitamiiza ng'omuntu byamufuula zolo byamufuula atategeera tugaba eddagala ery'omuntu ku mwenge sigala enjaga njogedde amayirungi atwagala kuba ku ssimu 0774790120 oba eya WhatsApp nga ya Airtel oli osobola okuba gwe wa Airtel eri 0708 2750 260 abaana mwenna abazzukulu abaana bakitaffe ne bajjajjaffe mwenna abava mu lunyiri lwa Sakibu Musagala mutegeezebwa nga ennaku z'omwezi mukaaga ne musanvu tugenda kumanyaga naawe ekisigula gomba ewa Yusufu kinene mu maka ga Abudu Katende awo Yusufu Kisenyi mu maka ga Yusufu Katende ng'ennaku z'omwezi mukaaga ne musanvu mwenna abava mu lunyiriri lwa Sakibu Musagala abaana ba Jinusu Musoke Semakula abaana ba Midu Katende abaana ba Midu Semakula abasula Katende na mwenna bajjajjaffe abasumaani mu kibi mutegeezebwa nga mukaaga ne musanvu tuli awo owa Yusufu Kisenyi ekisigula gomba nga mukaaga ne musanvu makagaji ga Yusufu Yunusu Abudu Katende era tubategeeza mubeeyo neeyozaayoza nga njozaayoza ab'olujja lwaffe bampadde ennyumba era kati waliwo abava mu nyumba ya magala Nakibuuka ne Nakitende bava mu yange luli abo abadde abazzukulu abava mu nyumba ya Jinusu Musoke Semakula alinange sikyava mu nju ya Jinusu Semakula kati bava mu yiyo gwennyini nju nze nyini nju kati bwoba oyogeroka nva mu nju yange nze magala muzukulu weseri wa Yusufu Semakula nva mu lujja kati enju ne sijogera aba bategedde tyova mu yiyo mu yange mukulu gwaddi nga musanvu nga mukaaga ne musanvu anti ogwo gwakukwasa kufuku njagalayo mukolo nga tukuyozaayoza okufuuka ow'enju era gwoba ogutegeka bannanga abandaba bampadde ennyumba ey'amagala tazibwawo
bali che unyachita asimba kwa yamba de musajja arumba eribunyaka we wa bade njogera ne mukwano kwango olyo muchala we munnyonnyo de nambuza bajizimbie wa yamabati koni nemugeza ko munnyonnyo lenjwe chikaje bampadde na jitegera ne yabadde amanyi bakusimbie chizimbe gagadde banzimbie chizimbe gagadde banaye te bampadde njunti ya mizigo bampadde nyunga chitibwa oh abantu no eso obubaka obukwebaza bukyayikanga mazze wange ne leero nfunye obuliwo lunaku ngenda nfuna esebo obumu mbukuweereza bulase bukuweereza esebo nga bakwebaza neggonjebwa okusalawo n'oyiirawo omwana omuli omubiri ne bakwebaza okulwanira omukyala ne bagamba gwe wekka mu nsi yonna gwe wakoze ekitakoleka era bwentu bwendibuubaala ne mu ggulu nga lwaki obubaala nze nzekka nzaalina amazima mu nsi muno nina omukyala ali mu amerika eyo mbadde ndudde omuwuliza bamwita Frida Sebalu yaŋŋambye nti magala ye muntu yekka mu uganda alina amazima n'obwenkanya era mukama katonda mukyasinga okwagala ye nansuubiza nti bw'afunayo akantu agenda kukutereeza mugambe neyanza nnyo omukyala Sebalu webale nnyo webaleda oba bebempindi abennaggalama by the way omukyala oyo aŋŋambye nti olina omuntu we munyaka gwe wayogerako mukyala ali eyo Sala Naruoga. Ndowooza. N'olaba bakanaasa. Mukyala mukulu. Hey. Myaka nga 8. Hey. Aŋŋambye nti bali naye. Bali naye. Hey. Mutegedde. Gw'oyogera. Era bamwyita we bunyaka munnabunyaka. Mbategedde. Baana bange abo. Aba Umeri Najjuma. Kale nno. Mukwano obubaka Sabazonto yabuntuusizzaako oba ova mu mwebale nnyo webalire eddala owannakatu owentamu enjaliire ndikumma okulya nenkulya obwo omwoyo tunayitanga babiri ng'akulabyeko akawala kulemberamu ng'akulega ntumbwe ndikubbira akakajja ebbira mbugwe wekka gwakubye tooki mu nsonga wano waliwo ssente ebifuluusi bya ssente bitabaala era munsinze nsinga amazima era okumala wakikubyemu ne sole nekka amaanyi mbategedde kituufu badde ndudde okulaba ekikalo enkola enkadde abapiikamu ne bakkakkana ekikalo enkola enkadde kiba kitya kyekyo kyomusipya okwetoloola ekyabasinga neguddibwamu nemabega kyali kyabasomesa nakati era bakyakikuba abasomesa bwokuba ekikalu nekinywera bulungi baga nti olinga musomesa ŋŋamba kino ekyetoloola omusipi kyomusipi ogwetoloola n'ogukwatirako eno kyabanga edda kyabasomesa nga tebannagejja nibafuna eza paris modo kali bagezeemu muzeyi abantu bangi abazze nga bali faalinga puroguramu zo ne wabaawo eyalumiriza naga nti omusajja ono simanyi oba yali abaddeko omugagga ng'agamba ggwe naye annyonnyola obwavu obubi bw'obwavu n'obulumi obuli mu bwavu nga mutuufu ebitundu kikumi ku kikumi ekigambo omwavu ayagalwa nnyina nze mmanyi mukikubamu ebituli okirabye ekikalo kyekyo mubikubamu ebituli naye nze nsigala nnumiriza nti maama w'omuntu tasobola kunkyawa lwakuba ndi mwavu mwagala abaavu balakewa nze kennyini njogerera abaavu kuba ndi mwavu mu nsi kookolo mubi yasinga yekka obwavu teri maama wa muntu ng'amwagala ekisinga omwagaza wakuba mwavu maama w'omuntu akwagala olw'okuba gwe omwavu naye yakuzaala nga talina kyakkola mu nsi teriiyo mwavu gwe baagala
munsi ebintu bibi saba zono kankugambe teri nyinyonyola gyensobola kunyonyola bwavu muntu n'ategeera bwavu bubi bwa bwavu. Obwavu bukuruma obuva ku byetaago ne butwalirako n'obwongo. Obwavu bukuruma obuva ku byetaago ne bukutwaliramu n'abandi badde mikwano gyo. Obwavu bukuruma obuva ku byetaago ne butwaliramu n'abandi badde weetaaga nga bakwesamba. Olwo yagamba mu n'empisa busobola zitwala nga wazirina. N'empisa ate omwavu alina empisa omujjawa. Kati kangu ekyokulabirako. Olunyiri lwa Sakibu Musagara tugenda kuba n'okumanyagana ng'ennaku z'omwezi mukaaga ne musanvu. Tugenda Kisigula Gomba. Basaze buli mu nnyumba emitwalo aga. Abiri gakulemye okuwaayo. Ne transport apakira abaana abana. Kale tugambe babiri akubuze. Oba okyalina empisa mu kika. Tewasonda n'omukumanyagana tewagenda. Bakutendera w'empisa. Musussaamu. Waliwo omuntu omu yafiiriddwa maama we kulabita omutujjo. Maama we Mukama amuwa ekiwumula eky'emirembe. Gye baziisowala. Fort Portal. Waliyo omukwano gwa Fulazite ng'amwagala. Naye ng'essente ezimutuusaayo tazirina era teyaziise kati amutende nti muntu mulamu ate amuziikidde ku nnyina. Wetwogerera bino ate aziikiddeko gravity bayinza omutenda obuntu bulamu si buli ate amuziikiddeyo nze tayinza kunvunaana naye mu mbeera ey'obuntu bulamu mba kugenda yandikutadde mu mikwano gye yanintadde mu mikwano takomaawo nandabanga era omuntu mulamu era y'ensonga lwaki n'abantu be tubadde tulowooza nti si mikwano gye bwe baamuziikiddeko yabatenze obuntu yabeebaziiza mu ne babadde ayita abantu bamwe bwe bataaziise yabatenze empisa embi okitegedde kakati Ssaalongo John Sekandi yewungudde kitegeeza ki kyokka nti yewungudde era bagenda mumutereka enkya ssaawa 10 abadde mulangira Ssaalongo yenna tafa yewungula bwewunguzi omulongo abuuka bubuusi Ssaalongo yewungula omukulu w'ekika abula bubuzi bagamba olwo omubuze lwe omwa bbosa Ssaalongo abula yewungula omulongo abuuka omukulu w'ekika abula Ssaabasajja ajja mukono mu ngabo Ssaalongo yewungudde Ssaalongo John Sekandi yewungudde Ssaalongo tafa naawe kiki ekifuula Ssaalongo okuba ow'amaanyi kuzaala abaana babiri nga mbuzi ate ekyo kyononye gamba kuzaala balongo Ssaalongo aziikibwa ssaawa mmeka bamutereka aterekebwa ssaawa mmeka 10 awo era ne bagamba nti bweza bwa mukasa bweza bwa nakinene ne sebinene ye tebamwogererako nga kitalo era bagamba bweza bwa mukasa bweza bwa nakinene ne nabinene kuzaalayo ddi abalongo wiiki eno yennyini ndabanga bengedde empi nagwe nakakawana ennaku ezo empi kazi empi muzeeyi badde nsaaga empi kakati obadde ogamba nti Ssaalongo John yewungudde Sekandi yewungudde yasoma ekirango era Ssaalongo John Sekandi kino siragira gavumenti yaffe ey'Emmengo ekwate ekifaananyi kya Ssaalongo John Sekandi
ekiteeke mu Buganda Museum. Ekwate ekifaananyi kya Rafaelina Nakabubi. Ekiteeke mu Uganda mu Buganda Museum. Ekwate ekifaananyi kya Venancio Ssennoga. Ekiteeke mu Buganda Museum. Ekwate ekifaananyi kya Seruwano w'okufunira ebingi Kulubya. Naye oyo ye ateekwa okuba mwali. Kubanga yali wa muwanika wa Buganda kuva 1925. Kubanga yafanga ennaku z'omwezi abiri ogw'omusanvu 1969. Ha ekwate ekifaananyi kya Josephine Nambooze. Ekiteeke mu Buganda Museum. Lwaki? Josephine Nambooze ye Muganda omukyala eyasooka mu East Africa okusoma diguli y'obwa dokita. Ekwate ekifaananyi kya Samson Babi Mululu Kiseka. Kiteeke mu Uganda Museum. Nze nabe nsabira nange. Abavubuka abali abayimbisa ekitiibwa kya Buganda nebakiyimbisa Abazungu. Bakiteeke mu abo bonna babiri. Naye abavubuka abo manyi nti nno babulwayo n'omuntu abasiima k'obusiimi. Babasiima tosisinkana Kabaka. Bamusisinkana. Katikkiro yabasisinkana n'abakolerayo olusisinkana ne basisinkana Ssaabasajja. Bamusisinkana era semanyi yabawa abayinza okuba teyabawa kitiibwa kisembayo ekyamafumu n'engabo naye nga ekyo tetusobola kyogera oba nga alabye Kabaka mu kamwa. Nene bw'abakwata bukwasi mu ngalo. Gusinze Ssaabasajja tetulagira. Naye nze waliyo abantu kuba bano bo mbalagira lwa nsonga nti bali wansi wa Oweekitiibwa Minisita w'amawulire omwami Kazibwe Kitooke. Oweekitiibwa Kazibwe Kitooke nti yakwasaganya amawulire ebyokwewummuzaamu gyali wansi waabyo nti Oweekitiibwa omwami Venancio Ssennoga bamuteekeyo omukyala Rafaelina Nakabubi ne Ssaalongo John bamuteekeyo baleete omukyala Josephine Nambooze bamuteekemu baleete ekya Samson Babi Mululu Kiseka bamuteekemu baleete eky'omukyala Nansikombi bamuteekemu baleete ekya meeya wa Uganda eyasooka omuddugavu eyasooka Yofesi Walusimbi Mpanga bakiteekemu baleete Wasofi Walusimbi Mpanga si yeyasooka gundi yeyasooka n'ekya Museveni yazza Obwakabaka. Nadde nno njogera ku Baganda. Naye olabika weerabidde. Era ne bwe mbadde njogera ngambye Buganda Museum oba ekkaddiyizo. Ofunze tomwagalamu. Si kye njogedde. Ngambye. Agala otya? Oli yennyini buyinza. Kale saagala mwogera ku kintu kyekuusa. Kubanga amujolonga wadde amuvuula wadde amuwalampa wadde amujerega saagala dde wekirabikira bannange mwenna abandaba ono yabyogedde era ku lulwe nze siinaawo wadde akeekuusa era bwe mbadde njogera ku Buganda Museum njogera ku bantu abasukkulumye mu Buganda Baganda abange n'omukyala Bize Nalujja Kibuuka abantu tebakyamujjukira yakolanga ku Radio Uganda mukyala Kigumba e France abantu tebakyamujjukira Kirumira Musoke yakolanga ku Radio Uganda abantu tebakyamujjukira Serebe Kabali Kagwa yakolanga ku Radio Uganda abantu tebakyamujjukira waliyo Abaganda nga bakola ettutumu lyabwe nga Buganda eno bakuumanga ebyobugagga byaffe mu kkaddiyizo ly'Obwakabaka. Ate bajjafunayo n'abasaba n'ekyamagala. Bajjababuuza yakoze ki? Okubeera kye mpulira nti abantu be basabira okuteekerayo ebifaananyi baba baafa. Kaakati kituufu ne mateeka ga Buganda ebifaananyi bisatu kati birina okubeera mu ofiisi zonna ekya Kabaka, ekya Katikkiro n'ekya Nnaabagereka baba baafa. Kandi gw'otwala mu kkaddiyizo. Tubiteekeyo ng'abantu bakyaliwo bategeere nti naffe twabakola ki? Twabajjukira.
akati tetujanga kusima bafu abantu abamu tubasime nga bukyali kati obukama bwa bunyolo bukwato Elizabeth Bagaya omumbejjo w'ekitiibwa oyo nze nali njagaano olumu anti obwattoolo bwe buzaala obwa bunyolo tebulina wadde enjawulo obwatoolo bwavaayo 1729 nga ba luganda bwe bati sina bannabbeere obukama bwa bunyolo n'obukama bwa ttoolo era bw'osanga ng'omutoolo avuma omunyolo manya ye yennyini alina ekikyamu ku mutwe tewaliiwo njawulo yonna yonna ne kale ntegeeza obukama bw'ettoolo kubanga Elizabeth Bagaya w'ettoolo nga bwetwagala twogere ne buno bupya bwa myaka 10 nedda 3 myaka 3 1995 ova 1729 otuuka kati myaka 3 1995 nti tekibwerabiza nti buli bwe bukolaki bwe bubuzaala kikyakusinga obo bagamba osinga ojjakuza nombuwa ekitiibwa okutuuka eno yonna twabadde tuli ku bwavu obwavu nti Ssaalongo John oba oba obadde omwagala otya nga tolina amuzi kutwala nasuuti era tojja kgenda obwavu bukusigizika ng'oli wampisa mbi okitegeera nti teri mwavu muntu mulamu teri mwavu ayagalwa teri mwavu akola kibaagala buli kyokola kiba kibi oli mwavu kyakola kibaambye enjala ennuma muyina emmere ensijawo mwavu gyatusooka olya nemugamba laba kizimbe ku bulungi naye temulina wadde si kati kyebagamba nti abakyala b'abagagga tebalina mpisa ate abaavu be balina empisa ababaavu kyokyogerako ki teriyo omukazi alina mpisa lwakuba nti yafumbirwa omugagga oba teyafumbirwa abantu balina empisa ng'ate nabakabagagga waliwo mukyala Kateregga mukyala w'omulangira Kateregga eruweere bagagga niyo omukyala oli alina empisa kati nina maama wange oyo mukyala Florence Nasimba mukyala Kajimu bagagga ne balina empisa empisa nemuka omwavu azibeera nga talina n'owomugagga aba n'empisa ng'abadde yazotondwa zirina ebyo tebiriko nabagagga nabaavu naye ate waliwo oli gwosanga n'aku argument nga yagamba mbu omukazi obutaba na mpisa era buva ku bwavu obuli waka n'omugagga ate obugagga bwebuba bungi era omukazi abulwa empisa naye buba butonde bwa muntu okubulwa empisa tebuliiko nti mukamwavu yalina empisa oba mukamugagga omukazi kyasinga okuwulira bbaawe mukomugagga ati gweomwavu akuwulireko ki nga n'emmere tonagigula enjala emuluma kati akuwulire ku ddiiro ki yakusabye 10,000 zasibambiri tonagigula nti akuwulire ddala nga lwaki akuwulira paka abaavu tebawulira paka abaavu baba bakagubiiru bakagubiiru embeera emunyigiriza naawe nagatta ku bizibu byayina waka era tebalina mpisa kummwe kuggwe yamuwasa naye kuba naab'ebweru omutene n'empisa naye ng'awako oli ku ttabbu baka baabwe tebaba na mpisa eri babba baabwe kati yakusabye buli kyakusaba tokirina buli kyakusaba tokirina ng'akufukaamirira ofukaamirira olumu afukaamirira olw'obutaagaane nti kitiibwa kuba bakimukulizaamu naye nga yandibadde talina nansonga efukamira sente bwe zijja awaka n'empita gye bakuyita ekyuka kati bakuyita taata gundi bikyuka n'atandika kuyita daddi na bubu kasasire ne zibaawo oba bubu oba bubu bebi dali switi kamonde naye nga sente tewali n'erinnya magala balyatula nagumiza nagumiza magala tayagala kukola yewatali sente naye nga bwavu bwe bubireeta anti obwavu mukole singa buli akola ennyo kweggabana singa abantu bagagga ni muganda wange abantu bakola n'abantu tebafuna sente lwaki ng'abamu bafuna konna kusalawo kwa katonda nze ebintu byesukubaganyako birowoozo nti mbimanyiiko amagezi obulamu nti omuntu akola bw'ati akuuma obulamu obugagga
Nama kasibiwe yako muntu birozo nti mbimanya. Amako kuganyeza. Kuganyeza. Mukama akuyamba buyambi negakula negakulamira. Nokufuna sente mukama ayamba okola. Nga muno omulimu gwe mukola gwakola nakugaggawalako nga gw'otunula. Nga mwenna musuubulangatto, mwenna musalante, muli bakinjaje, n'oli n'afuna ssente. Gwe naakuleka mayiro bibiri. Nkugamba abantu baayimba kuva dda naye abantu tebaafuna mu kuyimba, era abalina okufuna mu kuyimba baafuna, nakati abantu bazimbye ensaasi. Era ezo byonna osobola okugendayo nga Katonda kye yasazeewo ofuna era ensaasi tezireeta bugagga. Nga tolinaamu mukisa gwa Katonda. Katonda okuwa obutegeevu obutegeera nti bwe ŋŋenda ku nsaasi nfuna kino. Era bwakulembeza ekisiraani n'omusawo omwevuma. Bwakulembeza omukisa n'omusawo omutendereza. Byonna byonna biri mu mikono gya Katonda. Ffe bino ebira tugezaako bugeza. Kulowooleza na kwetetenkanya. N'ebyonna omuyinza wa buli kantu ye Katonda. Bino byonna bye twogera abantu bangi babyogera. Tufunye abantu. Tunako mukwano gwange Lwimon Kalungi njagala kulya ku mbuzi. Eri yajimpa n'enjirira mu kimugunyo. Nondyako. Nakulyako embuzi. Mukwano gwange Lwimon Kalungi njagala kulya ku mbuzi. Etali ya mu kimugunyo. Etali ya mu kimugunyo. Waliwo yangamba nti ebiseera ebisinga naffe kennyininnyini okwerangirirako obwavu kibutukuba. Gwe n'obeera nga buli kaseera ogamba nze ndi mwavu ate ekyo gwe osinga okikola. Buli kiseera nze omwavu ffe abaavu. Kati ntandika okugamba nti ndi mugagga emiteeto esanga eyo mmeka. Kyokola abalokole batusingira omulokole ava mu kyaki nga bamugambye nti olwaleero. Mpozi ng'asabidde wa musumba Kakande. Gwe mmanyi ayina amaanyi. Ate nga agayina gennyini. Kati lwaki togenda yo? Kiki ekyakusibye ogenda? Transport. Bakama abo bagenda kunyiiga. Bani. Aba Matabaki n'aba Muhoga azimbira ddala. Bagendaga omusajja sente zonna ze tumuwa. Tafunaako sente mitwalo ebiri gye mutuusaako ali bugagga bwe. Naye nga tuvudde mu lwali Kakande ayina amaanyi. Ag'emicungwa abantu okugwa byonna kyekiri gwe kimanyi kimu agayina mu bujjuvu kyonna kyekiri Kakande ayina amaanyi gennyini agataliko kutetenkanya wagendayoko dda nagendayo naye ngalaba nga gyegali yagayina wafaino kyano ogamba otya mukazi mubuliza mu kamera naye si musango. Si musango lino si kukomera. N'abantu bwe bamanyi nti okola. Kati abo bali mu myaka ate mmwe musanze emikisa. Muguze mmotoka mu myaka egigigula. Nga buli ky'olina okukola olina okukikolera mu mmotoka yo nga teryakunenya. Akati oyo omuvuko oyo y'ani ogyeko dda fayino kyano. Ezanero. Mululu. Mululu. Eryo zungu. Eriri etufu yange. Etufu? Etufu tekanjako. Wankima. Kakati obalabe gy'emyaka. Bw'oba n'emmotoka. Oba ofunidde ebintu ebyo mu budde obuki. Kati ate era kati nze musajja wattu. Bw'olaba emmotoka. Kanina ndibadde nvuga mmotoka nga. Erwa. Nga ziri ziwalabye ezigenzo. Omuntu yenna kasita afuna emmotoka nga esobola okubeera mu pulogulaamu ye. Nga tewakanya pulogulaamu ye. Kyeki? Anti osobola okugamba enkyankeera gini n'ogisaza n'eteyaka. N'oyita makanika ngolooza byangu n'ezibya olunaku n'olwe. Ng'agirimu ataganyula. Ekisemba ne banuna yingini. Emmotoka enkadde. Ng'okola pulaani zonna. Ng'esirisa. Neekutunuulira. Nga kati oba ono ali ku ki?
n'otuuka ogisaza n'egaana n'okubira kyalisi Ssenyonga owe wa Musooba tereza owa wayaringi owa wayaringi zonna waya n'azigatta n'egaana n'agamba nti katulabe yagize kyebasembayo okukola kasasiro oyo muli abwawunya omusajja amutuddeko waggulu awulira atya kakati ekyo kyennyini omuntu akimanyiira obwo bwe bayita obwavu eyiseewo tufa ate nga naye bwe omugoba ku mulimu akubuuzo ngoba ndyewa eyiseewo ffe tufa wano naye ye kwali okuva gye yavudde nga n'ebiwunya yeyabitisseeko n'atuula kubiwunyaabiwerekera paka gye reka nkubuulirayo ekintu kimu waliwo omwami baali bamita ddiiro kintu yali mugagga w'eruweero abaana ba ddiiro kintu mbatumiddeko mwenna abalongo n'abakyala abawala mwenna mbatumirako mwami ddiiro kintu yalina emwanyi nyingi ng'alina yiika nga 3 mwezi mwami ddiiro kintu ng'ajja asasula loole z'ebikuta 10 n'ezi zaali 14 nze kennyini kamwa koogera natuukira mwami ddiiro kintu ne mugamba omulimu agumpe ng'alina okumpa 5,012 loole 10 n'ezi nga buli loole tugikulira 4 5,6 nga buli loole tugikubira 4 ogikuba ogiteekako 12 n'ogikuba ogijjako 12 naye muganda wange ddiiro yaŋŋamba mwami ddiiro yaŋŋamba teekako n'abanna abalala 4 nemugamba nja zisobola naŋŋamba nedda bikuta mbyagala mu bwangu naye ng'ekintu ky'okaayanira kukuba bikuta bya mwanyi ebijjudde enfuufu naye omulimu otya n'ogugattako omulala kubanga ssente naye ng'olina oguvaamu ng'oli mulwadde ssenyiga ate wejjanjabe nenteekako omuvuka bamita fred netukola abantu aba nga buli omu agenda kufuna 2 kasanvu 2 kasanvu kati n'oyo emmotoka eyo oli dureva n'amalamuga nti ntwala 3 nga babaddeko 6 agenda ne ku musawo alogerwaki yamugobye ku mmotoka yakasasiro hati abantu abasinga emirimu gyabwe bajagala okusinziira ku gureedi zaabwe n'enfuna zaabwe n'ennoonya gye yanoonyaamu omulimu era ajjukira naga nti okufuna kasasiro ono kukolako nasaba gundi yeyanyamba kaakati nze omanyi lwaki njogera nnyo ku Lubega emirundi gyonna Lubega yaŋŋamba muko wange oyo mukyala wange yafunye eyo gye balonda kase naye nsawo bagirondera siringi 3 nemugamba naye bananzikiriza okulonda naŋŋamba bayinza okukukiriza kaakati naŋŋamba naye tulinda dde nalwadde atubuulire neninda nadda nalwadda nemugaa naŋŋamba naye sinalabayo baana naye kyetugenda okukola tukeere nnyo tulabe olukuba akadde tuyingire naye nga njagala nnyo omulimu ogwo ngufune naye nga gwakulonda nsawo yakase gijjamu bubula akoleko nnungi bw'ogutunuulira kati embeera gye tulimu si gwe mulimu oguli awo naye nga muganda wange omuntu okugamba nti toyingira mu kyuma kulonda kase weevuma gyeyakulira gyeyakulira tuba tuli awo kimalidde n'aleeta ebijanjaalo ne tulonda nga ebijanjaalo nsawo y'ebijanga ya siringi 5 naye ogimanye ebaamu 1.5 kilo naye ng'omuntu n'amala akugamba nti bagambe gwe tojja kulonda ogisitula lutalo ogironda lutalo naye ng'ogirwanira ogikole ki ogironde tugenda ne tutika bulooka oba tipa n'aga njagala 2 oli namwegayirira namugambye ŋŋende ntikeyo waakiri 2 naye nga bulooka ze batika za nfuufu zookya si kyekintu ekiki ekyangu ekyangu akati ebintu n'oyo gw'obadde olaba kasasiro ogwo omulimu gwe gw'olowooza nti mubi ate naye ayinza n'okuba yagulogera oba yagugendera naamusumba nga kakanda akole ki amusabire amusabire agufune kati nze byonna bye mpulidde ebiwunya
sinza bitu alanga asonga kulika abantu mukaga nga bayina ne woda mule oja ne sabuni tetuyina bizigo abaana babazimye bino nga naye kwakola ki kwabalira waliwo omusajja omu yali munene nnyo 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 era yaliko mu luyimba lwa Nassanga olwa Geoffrey kati namusanganga nnyo mu ttooyi ya paaka empya nga muyeebaka wano ku muguukiro ani nagenda okinoonyerezanga ye yafuna ttenda y'omuzizigwa ogwo gwa ttooyi bano abasolooza ye mukama waabwe yabafuga kati ne mmanya nti omuntu bw'otoba ku mulimu gwonooneka bw'aba nono yateeka essente ze mu ttooyi n'ate n'agikuuma bw'ati muwagira ffe twalimanga enkoko oba nze nalimanga enkoko naye olinaatuuka okugamba nti sijja kuwa mpanga nkuwansi era naye n'ogikkiriza naye ng'olimidde wiiki mmeka biri kati nze teriiyo mulimu gwa muntu nga teguyingira gwa mulala nti gusaanyaawo gwa mulala gwe nnyinza kuvumirira kaguba ogwo ogwa nabugala apudirudde nkya nabugaba apudiru ventures nabugala kotkot nabugabo apudiru ventures nabugala apudiru venture ati venture kyangu okwogera waliyo omusajja ebone venture mukatuli ki katuddayo ku mmotoka kuba tunagenza okutwala mu kasasiro nga tuli ku mmotoka oga emmotoka enkadde ogiragira nti enkya tukeerako Masaka wano yona nekusekerera nga tejja kgenda era nga byonna byoyogera ekusa kasiiso ate nga ejja kufa olwaleero emale ne wiiki emmotoka gyenvuga gye nina ovuga kati kawundo gyolina ovuga sinza ku mulimu gw'okola ne byokola ate nnaku sokka andi bw'onoojususa bajja tandika ssente wazijjeewa kati oli mu mmotoka eyiye entuufu ewenjisukka ngenze mu iluminati kati neeyo bw'ogivuga eyo simbi omuntu alina kutandikira ku mmotoka ki buli omu nenfuna eri abantu nga bagagga oli ajagulira omwana we vieiti enfuna ya muntu yekutandisa nze natandika na Lanex nengula pulimo nengula kawundo kati nze buli muntu atandika nafuna ye ate nze natandika na gaali kati bwetuba kazi twogera mmotoka natandika na Lanex UAZ 2500 stroke nze natandika ne skudo skudo ne ngenda murawumu skudo gye nasooka gye navugako nga ya muntu rawumu naye njino newomuyindi nenzizaako eyo lava kazi bayita bata nuwa nezizaako eri ya bulaaka endyoka ogula kawundo nogula nuwa nuwa ne kawundo eriwo enkulu zonna zibyeru epm ndala byeru mbp ndala byeru akati omuntu yandiguze nemmotoka eyo gira nali njagala bagikola bulungi munda eyoyo oba looya be batera osiba ettaayi eyo zabalooya era okusinga looya be bazigulubira bagikola bulungi munda nnyo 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 kati omuntu yenna ffe tugamba nti okubeera omwavu abamu bagamba nti babugayaavu abala ne bagamba nteekateeka za Katonda abala ne bagamba obwavu buva mu kika buli omu nakinyonyola nga bwakira bweba buva mu kika nze sandi badde mwavu nze jjajjanga ajiyinusa omusoka eyali mugagga neyasinga mu ssaza mawokota obugagga obwavu kyeki muzeeyi obwavu ye muntu obuteetuusaako kintu bwakyagalira mu budde bwe bwavu n'ogamba abantu mugumeemu nga balina okulya nowaa mugumeemu obwo buba bwavu n'oyagala kawundo new model n'otogigula nabo bwavu naye kati ng'omuntu oli ku leve eyo ya kawundo new model nga waliyo atalina yadde kiroto anti nabo buyina emitendera obwavu era nalina mukwano gwabwe bamuyita Velus Mugini yaŋŋamba tulina kwe twava ne muganze ndi mwavu naŋŋamba nti n'abaavu balina emitendera waliyo alya n'atakkuta waliyo alya n'akkuta naye nga tatereka waliyo alya n'atereka naye ng'atereka kitono obwamu bwavu ki
Mwanze mvamu bwavu obulya nenzi kutanga sitereka. Mori mwendi muzokulya nenzi kutachanga. Oteka kwe. Kazeni okabya kajanja. Abantu je bali ngecho kulya taina. Acho chenyini muruka yicho. Yiyo. Toja jigula. Eyo omunyo toja jigula. Lwacho. Wewe no tukiro jigula. Ngabajiguzeko bajikutamiza nga bakubulide. Ebizu byayo. Era bangambi ya masanze manji nyo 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 nyo. Na ye. Eyo kaundo zinoweza fezin. Eyo. Eyo. Bobo jivuga teina tabu. Na ile olituka mweje hiyo. Oja jiulira. Aliwo mami omu ya ngamba. Nti moto kezo. Kisinziira nkwata gy'okwata. Kati nze nagula Vespa nga buli muntu ajogerako kibi teina makanika biki biki. Era nagigula ne nfuna gw'enjigiriza okugikanika ng'aginkanikira. Kati nze ekintu bwe mba nkyagala. Bw'osalawo nti nkyagala. Mba nkyagala. Nze era bwe kibi bagigula oba mbi oba etawaanya nino gigezaako bwe ndiba Katonda ampadde obusobozi. Nina ekintu kye natunuulidde nga maama wa Gravity omutujju afudde anti nvaayo mu mmotoka abantu bajja kugamba tubabba bubbi tunyumya mu mmotoka zebateeguya zebateegomba zebatakolaki maama wa Gravity omutujju bwe yafudde nalabye abantu ababadde bayombanga ne Gravity enkya n'eggulo nga bonna bakola ekintu kimu basaasira Gravity era okuziika bwe kwawedde nalabye Gravity nga yeebaza abantu baabadde talima nabo kambugu. Gravity engeri gy'abanga gyetwalaganyangamu ne Bobi Wine nga tomusuubira nti asobola okufuna message ey'essanyu musaasira ng'eva wa Bobi Wine era bwe twagirayo ne tugamba nti gwagiwadde anaagisiima najja naga nti nneebaza nnyo Bobi Wine olw'okunsaasira nga nfiiriddwa maama wange. Badde sikisuubira abantu di lwe bafuna okuzza emitima gyabwe tigundi mulinaka obuzibu naye kati budde ebbali ye muntu lwafuna ekizibu naawe kyomanyi nti bwe kikutuukako kiruma nnyo nga kisinira ekiriwo ggwe wakati wo naye nti ekiri wakati wange ne Magala kitono nnyo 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 kukimutuuseeko ne bwe nandibadde mwagaliza ebibi ekyo sandi kimwagaliza omuntu lwafuna akafa nsonyi ate ekyokubi Gravity abantu baali tebamuwalana tebaagala mwagala ebintu bibiri byanjawulo tebamwagala naye tebamuwalana waliwo obutakwagala nga bw'ofuna ekizibu ng'ekyo baba wamu naawe naye bwe baba bakuwalana okifuna ne bakyakyankya gwe bawalana ne gwe batayagala banjawulo. Banjawulo kati Gravity abantu tebamwagala bwagazi naye tebamuwalana. Segeza obutakwagala baba n'ensonga lwaki tebakwagala. Era nga weggwaawo. Naye omuntu akuwalana na buli ekikutuukako ng'ekibi. Empalana n'obutakwagala. Obutakwagala busobola okuggwaawo. Naye empalana teggwaawo. Abantu bangi tetubaagala. Ogamba nti akukyaye bwawerekera akubanja. Gubula asala. Abantu bangi tetubaagala naye tetubawalana. Era nga buli yonna ekibaawo osobola okubeera wamu naye. N'omusaasira. Naye gw'owalana. Buli ekimutuukako gamba era kale. Ogamba nakyo kibulamu. Kabuzeemuko. Kabuzeemu abuzaamu nga ogamba singa afiirwa n'omwana. Then awo tekyandibadde kirungi kuwalana. Anti abantu tuba tetwagala bawalana bo bateekamu ekituwalanya tubawalane. Kitegeeza ki? Bateekawo embeera nga ne wandibadde omuntu ojja kyawa mu kyawe yaalemerako. Yakusika kutwala mu gy'onoomuwalanira. Gy'onoomuwalanira naawe n'omuyamba n'omuwalana. Mwesika mpaka lw'otuuka ku mpalana. Mbeera ekuwalanya n'omuwalana. So
olokuba gravity tawalanwa naye nga tebamwa bonna babadde agugulana nabo era singa yaziise kumpi awatuukika ate yanira byenye kubayimbya abasinga abo be yalabye Neba atandisubide naye joho muzike wala n'abantu bambi obusobozi bubalemesa olw'obwavu n'ebiseera n'obusobozi nsonga nnyo nze bulijjo mmanyi nti omuntu atakwagala era aba akuwalana si buli atakwagala nti akuwalana afe abantu bangi tebatwagala nera nga wagira n'akomeetinga bulijjo sikwatagala naawe naye ku kino oli mutuufu oyo abatakwagala naye nga bw'okola ekirungi akwagala naye akuwalana na buli kiwandiise ng'ekirungi akisiiga ettosi kifaanane nga ye bw'ayagala akuwala naye asika abantu abalala bamuwalanireko akukyaye asobola n'okukolagana n'abakwagala kati nze maaniyo sijagala naye abawagizi baayo ntambula nabo era nyumya nabo naye nga maaniyo yeekumanyi wangi ekyo mbuuziza kyaki kwesiba ku kintu kitakumanyi oba okiwalana oba togiwalana kati nze nawagirako ku maaniyo lwa Moses Ssekamwa nga gyawagira Moses Ssekamwa nkutumiddeko ne taata omwami Mayungwe kati wagivaako anti kakati nze nawagiranga lwa Ssekamwa nze sirabangako omupiira gwa bazungu nagiwagiranga lwa Ssekamwa nga yajja naminyumiza awagira maaniyo totekamu totenamu yetokekamu totenamu totekamu yagwanga ki ya Bungereza ate yakyajja kikyawagira ebbiri nga za Bungereza we yanyumyanga totekamu n'ebyo maaniyo waliwo eri esimirani waliwo omusajja bamuyitanga yakolanga ku radio Uganda eyo ng'alina puroguramu gyaweereza ya mizanyo ebayo saawa nnya Ssekamwa ng'amba wuliriza yafe yafunye obubonero bwe buti gundi yasuddewo erikalinga Ssekamwa mukwano gwange nga kweŋŋendera naye nze sirabangako omupiira gwonna gwa TV nze kuolo yansobera gye omukono gwebeerako bwe basamba weti ng'olaba negoolo etambula bweti omupiira gye gulaga negoolo gyeraga ojja ogugenderere ati kati luli wali wagira maani lwakuba wali okolagana ne Ssekamwa kati okolagana nange kati wagira aseno kubona ani ayambala yunifoomu eya bbulu Chelsea kakati nze olw'okuba ndi wa villa nja kuwagira Chelsea owagala Chelsea noli wa Chelsea nakanga tina bawagizi bwetyo atimu tina bawagizi njivuddekeyo kaninda endala kati mali wagivaamu anti nze nali mmanyi yeyambala yunifoomu eya bbulu kati olwokuba bbulu yunifoomu ya villa nalina kunoonya ttiimu eyambalanga villa era esampagiza villa mu nassale nali mpagira bbulu bayita bbulu luumu waliwo ebintu byebadukanga mu kala kati nze naddukirako mu bbulu kati ŋŋenda okuya nti abaana ba villa bambala bbulu nofuukanoga kampagire eyo bbulu era nze nonya ttiimu yonna eyambala bbulu kati ofunye Chelsea oba Everton naye omuwagizi asoosa mazeemu amaanyi naye kati mu Uganda alimu omu erina abalala akuuya anywamu naye muntu ngaffe kitonde kya Mukama ekituufu kati Manchester n'ekirala kye nnali nsobola okugiwagirira nga bagamba nakyo kibuga kiri mu Bungereza eyo kiri mayiro 6 okuva e London simanyi nze kiriko mayiro 6 okuva e London mu kibuga ekikulu kwegamba naye nkiwagira ng'essaza naye kituufu kati ebweru sirina ttiimu yonna gye mpagira
ali mu nsimpagira timu bbiri oba ssatu endi ku mwoyo Lugave FC timu y'ekika ky'Olugave esama mu mpiira gy'ebika kati awo timu eddako yampulyanga njagala vira naye tebagikuba goolo kumi nesirya nkoma kugiwagira ate agimpagiza era kya bbulu na kawooya kakati timu gyenzirako ya mawokota oba gyensibuka nenzizaako Bulemeezi gyenkulidde vira giwagira lwani lwa bbulu kakati ne kawooya mwami kawooya oyo baba amuziika nawa be basajja abateekawo vira nga bagita nakivuba bbulu mu kinaana musanvu mu munaana nedda express bagiwera mwaka ki 75 ne vira lwetandika oba express vira eva mu express bwe yakuba Simba goolo 2-0 okay pulezidenti yagata addamu obuyo ekigambo kyebayita express yakigoba lwaki yandi yakuba ttiimu y'amagye gyawagira tamini yali awena ekigambo nga teeka kati muzeeyi ntegedde obwava amaanyi gaabwo n'amaanyi ga ssente zogaŋŋamba bulijjo kanjagala kumanya amaanyi g'erinnya kaakati amaanyi g'erinnya okuba n'erinnya ng'olikoze bulungi erinnya bulungi kati kangezenga eryange teri muntu ayinza lyekokkola bw'olowooza kituufu ani agenda olyekwasa nze ku bantu abanjozaayoza buli pulogulaamu gyenkola kitegeeza abalowooza nti mbalumba be basooka okulumba abalala naye bo tebakwagala nange sibaagala nange sibaagala atakwagala muganda wengange simwagala nze obulamu bwange seeguya etegeeza okkiriziganya n'omuntu ye naye najja nakufeesi nga naga muzeemagala sikwagala era mu bulamu bwange ye muntu gwe mba nsinga okwagala kubanga ne Kurani yagamba mulabe wo asinga obubi yoyo yekka ali kwekwekerera nti mulabewo asinga obulungi yoyo yekka ali kweyanjulira nti ndi mulabewo kati ogambye kati erinnya lyo tebalyekokkola nze ngezeeko ku bulanga olwaleero ova Mengo nva Mengo embuga wagamba ki walungi buli minisita akutumidde mulabyeko obasanzeeyo ate bwogenda ku bulanga minisita zonna ziri ku bulanga minisita zonna 14 ziri ku bulanga era we batuula obadde ogenze kubalabako n'okubabuuzaako naye kale mbadde ninayira kintu tteyo ningina naye nga buli minisita ansanga era baminisita baffe bakyuse bafuuse nga prime minisita oweekitiibwa Nabbanja ebitiibwa batandise obireka mu ofiisi nga bwakusanga akubuuzanga omuntu liba ayinamuko minisita w'emmeyo nga alumikako naye baminisita mwenna mbatumiddeko abaffe ab'emmengo mwebale omutima omulungi obalabyeko bonna we sijja kumenya nti gundi ne gundi naye bonna mbalabye mu ngato yaffe eno yennyini ne bano baminisita baffe mwebale obuweereza obulungi bambi mwebale nnyo mwebalire ddala bwe watuusemu ne bakubuuzaako obugalo ne kakaaga kakaaga kyeki kakaaga aga haaga ne ziruma nnyonnyo musuubi gaabwe mu kisaati kyange omwana we bunyaka atuuse ku mbuga y'obwakabaka kulikayo lwaki wandese ati nze byebitiibwa ndibifuna ntya nedda nagenze nina kyeŋŋenderedde nga nina gwe ŋŋenza okulaba kati baminisita nguddemu bagwe naye nga buli omu ayagala kumbuuzaako ne tubuuzaganyaako baminisita bambi mbatumiddeko mwebala emirimu mwenna bwesajja kwatula nti gundi ne gundi kati mpa amaanyi g'erinnya maanyi g'erinnya ng'olikoze mu bulungi gakuyamba bingi buli mukulu aba akumanyi mu bulungi bwo era bw'okola obubi buli mukulu anoonya poliisi ekkwata mangu
Erinya lyokoze mbulungi. Buli mukulu. Olifuna mu bulungi. Akunonya. Bisobola obutabaamu sente naye nga libaamu promotion nti oyanguirwa okusiŋŋaana abantu abalala balabanga abazibu. Kati kangeze nze. Nti nze nyanguirwa okusiŋŋaana okusisinkana ab'ebitiibwa. Kitali ku bantu balala. Kuba ab'ekitiibwa baffe bazibu. Sooka balina ettooke, balina empapula. Bye bireeta amalala. Aha, tebavubuka. Naye nze ku lwange ng'omu baminisita baffe sibalinaako lutalo lwonna. Wadde akatini bwe kati. Era mbatumirako baminisita b'ebitongole byaffe byonna eby'Obwakabaka. Nsaba Mukama abalungamye mukole bulungi emirimu gya Ssaabasajja. Okuba n'erinnya n'okuba ne ssente. Ssente ze zisinga erinnya ery'ekyabu teririna makulu. Muganda wange ssente tebalina kye bazigezaako. N'erinnya eryavu teririna makulu. Anti ki? Balifumba ne balirya. Nandi atosobola okubeera ne ssente ne zigaana okukuyamba. Kuki? Essente ekusuza ku kitanda, essente ekujjanjaba, essente ekuziikira, essente ekugulira emmere. Kuki? Era waliwo gwe nalaba omwavu eyabunyiikiramu n'agamba, munaaniamu yamugamba nti ssente byonna. Ssente kyetegaana muntu kufa kye kyokka. Bw'aba nabbi yafa, Yesu n'afa, tewali atajja kufa. Omanyi kye beekwasa. Omwavu n'omugagga ffenna tujja kufa. Eyo mbeera ya kyavu omuntu anyikidde mu bwavu yayogera ebyo. Mwana wa Katonda Yesu yafa. N'omubaka wa Katonda nabbi gwe baweeye Buwalabu naye yafa. Akati muganda wange nkubuulire ssente ze byonna. Era oli yagamba muntu tamanyi nti waliwo n'ali ku kitanda agere okubeera nga yamusangawa. Alingoze alina bilioni z'ettaano. Naga nti singa wakiri mpona nembanga magala. Magala alina kirungi ki? Nedda muzeeyi awo nja kukuwakanya. Omuntu abeerawo nga mugagga naye waliwo ekiseera w'otuuka nga weegomba omwavu. Nga n'omwavu gwennyini gwe weegomba ebikuluma bijja mmuluma bisinge ne bwebikuluma. Beegomba lwa bukyamu. Nti ki? Mwavu yatalwala kookolo, mwavu yatalwala sukaali. Abagagga ate n'abagagga. Baavu bwe bakibateekako ng'omwavu ng'omugagga yeegombye omwavu ng'akwegombako ki? Ali mu KFIU. KIU. Kyeki? International. Intensive Care Unit. ICU. KICU. Kati g'omwavu kati waliwo omusajja yafa. Baamutwalanga mugagga. Ne bamuteeka mu byuma ng'ali muli alinga firiji. Nga omuntu ogenda omulaba ne bakukkiriza omutunuleko emitwalo aga. Kati g'omwavu onootegeera otya omugagga byayoya? Ne kimuyamba ki? Tekimuyamba. Naye n'omwavu gy'ali afiiridde mu bulumi. Lwaki balowooza nti bagagga bokka be bafiira mu bulumi? Baabaabo tebafangako njala. Oba bo tebakutukangako magulu. Anti era tumanyi fenna enkomerero. Naye ng'oyiseewo otuuka mu ttaka. Oyiseewa otuuka mu ttaka. Oyise mu bisoomoozo bingi. Yo oli alinze entaana yokka. Essanyu lyonna ery'oku nsaali mazeeyo. Neegwe ogidde mu nnaku ennaku ennaku ekuleese paka ku ntaana. N'olubugo olubakuziikamu lubuze. Ng'ogamba nti omugagga yeegombye omwavu kuki. Era oyo baavu kwagala kugumirako. Nze nnyinza okuwuliza ebyo ebiboozi eby'ekisiro. Mu mugagga n'abo abagagga be mulaba tebeebaka. Ani asula mu kikomera ky'omugagga alaba ateebase nga naawe emmere yakubiremye gy'oli okute. Bo tebeebaka. Basula batunula babaddeneko nabo batubuulira. Baba beebasa abaavu abatunula babalaba batya. Kati bo abaavu baba beebasa. Baabalaba abagagga abatunula babalaba batya. Era abantu kubatuma mmere neebabula. N'agamba mukyala fumba muwogo gwendeese. Ndaba n'abo tebeebaka.
munange bali abagagga be agumiza ko mchala we nze kan huwe chokuta bidako nze mbera bobezi na bukadde butano munju mm rumo sisisi muka hey ane atimba na chizibuti we bakane bucha ani nze manyoro tiwe de nenga munju te muri sente omanye minu olaweze sawe 12 ezo buddo okucha njo sisimuka mwe bisisimuka nsambu mubina bwafu obwavu tebukuganya kwebaka nebyeroto byolotolo tabyantisa wagamba bana bana bo mu banka kyeki banyiriza naruno olufufu goluva ku sente bwazi balapwati nakana akazikuba soundi eyo omuntu atelero zune bate siga biziko niyo mukazi baba nente tana waka nganezi muzika mwabawe natwala amateeka sana ono najitwala kutale alina ogikyusa nganebwe yesiga ekikebe kyebizigo tasobola kunyirira okuba ne sente beziba sizizo naye ng'olimu senta ngozi kimala nganeyo ofunako naawe zikugasa ezoolyako zoolyako bwabawala ba banka banyirira oyinza n'okulaba basinga balimanya emirimu bagiwa banyirira banyirirayo lwa banka na sc enfufu ekubaffe bo wali akanuka sente kakarrrr hey. Bye bimukoya nakubala eh nina muvuka na mugamba magatu namuga tukola massage we naga kati nze zange atalima mpandika bwandi sing ndagano ngantu nda poloti nazo zinzo okuja mama babu ningato omulaba kyayogera kituufu kati ebintu ebimu fetu byogera lwaku babavu lwaki bafa pressure ne bisukali ne babavu bebatafa pressure Masuze wera likira anti olumbe teri alubagamba babulwa obusobozi obubatwala olulukebera ne batalulangira ne batalulaba ne bawuza yafudde ekikutuko nga yafudde puleesa ani agenda okunyonyola nti puleesa akuluma sukaali akuluma nga byonna byakusasulira nze nabaga nga mwagala otegerane n'ennyimba ezimu abagagga tebaziyina mumumuzeyo nga mumukulira ku ggaali esaati njulifu bagenda mu nga musooke mumuwe emmere njala yemuluma kuba dokita alaba byonna n'obusitiripu obunaakebera teri ajja busasula naye gwovuza emmotoka ogende bakukebere bode kyekaapo kyotegeeza nti nno n'omwavu we bamutwala mu ddwaliro basobola omusangamu ebizwa ebirwadde ebyo nga waliwo anaabisasulira abiyina ebyabalwadde babimanya lwakuba balina obusobozi obugenda obikebera ono omugagga talina busobozi bimugamba naloza naye tabiyina ngaabiyina omwavu kubanga kati nze nsobola ofuna esente eziraba sukaali ziraba alusa ziraba epuleesa bigenda okukuba nga bya 300 kati ngoziwaayo omukazi omwavu tajja kumanya nti alina kansa wannabaana tajja mumanya oba omugagga yamumanya ebbeere ne berinamugiramu akantu ajja genda dikebeza ajja kuba ttalo owo mugagga bawuliramu akantu ng'agenda bakebera kansa nga batandika mukalirira nga tutendereza nti abagagga kansa abamalawo naye nga none yafa ebbeere balangira bwe yafudde ettalo olw'olusalosalo lwe yasikamu ettaka ngaali kansa ngaali kansa era abagagga balwala birala n'abaavu balwala birala andi kati nga begendereza nnyo n'osanga omugagga ng'alyawo biseera dduka mbu ataasabulamu ebyokulya n'abisosola sirya kino nenakulya kino bangambye kino kati esobola omufuula omulamu butagenda mu ddwaliro okwekebeza naye olunaku lweweevaamu ogende ku boda ekyokaapu lotegeera nti endwadde ezandirumya ekyalo oziyina zonna banaazikebera abaamanyi ojja kusasula buli kantu ke basobola okukebera babajja kukakebera bakubuulire nga bwolina omusaayi omutono bakubuulire n'amanyi erinaatera okufa feryaffe bwemalanga bwe lituza ennaku nnya nga terinnasirika ng'ogaayiza taaba lwojjukiro lulikuula naye awo onoosooka n'ogaayawo taaba n'ogaayawo taaba ŋŋenda kukufunira nno njagala kwogeraku wanokuwanoku yuriyo dento njagala kwogerako ne dokita emaawo bw'aba asobola akufunireka offa akaze buli mwaka akulongoosenga amannyo bakalongoosa sente mmeka okulongoosa ndoza 10,000 kati ejo gyenyini 20 ajimpenga
Katola berinye chirirongo sa chisirinza. Njaga lo linyeko kukirasi. Ahari, wakunya yo kirasi. Mzei wange magara. Yerowe na kusura bunyaka. Njaga mpere ofa, buli mwaka. Ajeyo. Omwala atu tunu ulidi. Na imira no kuimiri. Na imira no kuimiri. Na iyo omwala yansanga. Murungi yesi mulavi. Murungi ainaka na kavili nkole akenkaga. Kano kibaya kuba mwana we ya sitayiro. Mwana wa zina bampu. Aka bampu wa zinanga bampu. Heba kuwa bawala barungi tibadila kufuga firunda. Bavuga mufuge. Bavuga mufuge. Ya labi kaboyis furendi wa mutwala kujie. Sisi ba muite? Mato tegede mwala. Katize soro kwa no mwala. Bamu mpitiri. Mwao yo gede. Nati wizo kunja galizi. Sija kwa galizi. Bwa atebu li anaita unga murungi mu kwa galizi. Banabalungi obalaba. Uganda wa Katonda yaba koze. Uli mwala gola ba murungi. Uli mkazi gola ba neyariyo mubi ya lungi wa. Luachi. Evi koze sebuwa. Aba kore vizigo ba vikoze. Wane ya gulao chane yali bami ya nini goge. Goge ya jawo kufumbike chisanilizo mchoto yo chenzi. Okoche mviri nenazi. Ila goge yali na yeye tagabe ile muzira wa Uganda. Wa goge. Ye yazigula abana wana? Yazigula abana. Iruwewe kuina makumbi na yomu limu wakoze. Walu neduka li yao baita jeni uini. Yari nga kuchezime cha mwami Godfrey Chirumire cha Chirumire Towers? Chino echira la China. Chino echitubde mpake mpia. Simaibi simi. Mpake nkade. Mati yeyo Chirumira? Wapaa nchira si Chirumira Towers. Vitunde mpake nkade walu Chirumira walu mabilizi. Waluo mabilizi na wajeri waguru kuyo. Kujinja rodi nao. Obi sebo mbeda bunya kane mbiaula. Mabili zaru wano ngo kuina na Sentinel Bank. Diwa kaoza awali gundi. Unekunda kwa Chirumira Towers. Kati aine vila la wali manga nga mpake nkade. Kwa Yamaha Center. Kwa Yamaha Center. Zimbe chidi yaula. Kwa nchira videli nya. Bagale. Bagale edi edi. Edi mundi eva. Nchitegede chini na nye supermarket ya erigu hundi. Nchitegede, hili nyali mfude muna angi. Kati walo jeni wini. Awa, na uba tuundae vizigo. Vigo gole mvide bulunji. Kanya vigo orususu. Kati, tuke na maliza na echi tutukutunde. Kwa saga, jagala vidieno, Dr. Emma Bwanajiraba. Kuingendo okulifali ingira mwagame ntio manye. Sajja namusuubizza mu kamera agenda kujanga okumuzigula buli mwaka mulundi gumu ati mwekizibu kye munyina mulowooza buli kintu naffe tubikola bannabyalo waliwo munnakyalo kyotokola ng'amanyogo kati ffe tukyaluma ebikajjo bajja gazigula nga n'ebikajjo tekikabalya ffe tukyaluma tukyali ebikajjo walabyeko ku muntu gwe bazigudde. Nalabye gwe. Kati gwe okyali ebikajjo. Lwaki sirya? Muganda wange amannyo bagazigulanga ga kigagga. Supulimba. Nanga mata baki tuge. Mata baki omukeya service. Ne nagiranze okusooka. Wagiranze. Erabirira ebudaabudde abalwadde ejja abantu ku mwenge. Mata bacho mukeya service tatawo mama usengawo leta agobu janja bikukitanda tubajanjaba no gwe nokore milimu jo mata bacho mukeya service pina kampu bajita muogazi mbira dala kuba tukuba peva ne 99 atwagala sanku 0774 79 0 ya whatsapp 0708 2475 Muga zimbira da building company, muga kuba paver, muga bagenda bandi komyewo fino service, tusimentana ya futi, munana muno nya okukawansi musanvu, kampuni ya fe, ya bagenda bandi komyewo fino service, gwe mulimu gwekola, otukubira simantana yokka, tetukola kintu kirala kyonna, tusimantana, abazisi n'abaya, ne batwegattako, Ssaabasajja Kabaka,
awangali. It's paradise. Tugenda kutandikira Kampala, tutu Nairobi, Kenya, olo tuolekele Zanzibar. Ukufangenda kusomweza bidu musavo mwezo kwa December, pakanga 2 January. Ukusasura kape milioni 3.8, adresi inge milioni 2. Ulu alibadi, milioni 1.9. Nga kwe kulibyo na Gambanga Accommodation, Kendra Roxy, Rizuni Island, na Kupenda Island. Hivi okulia, transport, swimming, boat cruise, Dar es Salaam City. Hivi fuwa nanyi, swimming was total. Zanzibar tour, Rumu Auto Glass, KKT Property Management, SKRM Property Services, KKT Technology, Nemax Sony Interior Designer. Ukumanye bisinga wo, ogena kuwa kuzilo musamu tanu mukaga, habili musa tu, ama kumi asa tu, china na mumunana, biba kuwe 2012, haba kute. Kata sim, tupo site. Kata simu. Buba weta gebiba jebio murembe. Aisha na jemba fanisha matye banda. Fe ansa. Tuko labuli chiba jecho manyi. Ngo jeko coffin. Tuko lentebe. Ebitanda. Emeza. Sideboards. TV stands. Fanisha wama fumbiro. Ngabyo nebi kole buwemo miti. Ejala gibwa. Ku Aisha na jemba fanisha matye banda. Okirizi wano kusasula mchiba njampola. Okumanyebi singa wo. Jengu kushorumu ya fega gade. Esangiwe banda. Opposite na chipande cha nabisunsa girls. Ubayo gira ne hajat Aisha. Kunoti musavu noti tano. Nkaga muemo. Chenda munya. Noti Sato, Aisha na Jemba, Furniture Mate Banda, Abesu wa Monsika ya Furniture.